Emmanuel Butebi abamugwe bamanyi nga Biggs Big olw'ensimbi emuyitaba ono musuubuzi omukuukutivu mu kibuga mitiana nga talina kintu kyankalakkalira kyasobola nga wabula kyalaba ekitambula kyagenda nakyo. Chairman w'abasuubuzi mu kibuga mitiana ate andi mwanika wa wessaza lye Singo ate nga ndi ku kakiiko akokoza Buganda ku ntikko. Munasubuliramu ebintu omuli ebyokwambala, ebyokwewunda, ebyokunywa ssaako n'okuwola ensimbi. Annyonnyola nti mu byonna ekyamuwaliriza okola ensimbi kwe kuba nti kitaawe yali mukozi nnyo nga n'olwekyo kino kyali kyakulabirako ekirungi. Nze ewaka taata yatutendekanga nnyo okukola kubanga ffe nga bwe tuba tukola nga tunoga emmwanyi awaka nga tubeera ng'emmwanyi ezo tuzinoga nagamba olina okunoga emmwanyi eddebe bbiri ezesalira naye nga bwe ziggwayo eddebe z'onoga endala oba nnya ng'azikusasulamu omusaala. Butebi yayagala nnyo ensimbi ng'abavubuka ensangi zino bwe bali agamba nti yasalawo okuba bulooka nga muno yayolamu ensimbi ezamuyamba okwongera mu bizinensi ye oluvannyuma. Bamusomera ddiiru ng'enjogera ennaku zino nti obuvubi bukola nnyo ensimbi n'asalawo okubuyingira ng'eno nayo yafunayo ensimbi mpitirivu ddala. Era nga we nkubuulira nali musajja muvubi nga gye nava mu kuvuba okwo then ne nsobola okuba nga neeyongerayo n'emirimu emirala egy'obusuubuzi ng'okkuba amatofaali ate then ne nsuubula mu butale obw'omubuulo then ne nsobola okuvaayo ate ne nzija mu maduuka. Butebi akoze emirimu mingi omulino ogw'okutunda mu katale k'omubuulo. Ebyo byonna bye yakola talina kye yasuulako wadde n'ekimu era n'asalawo okola edduuka eddene mu kibuga mitiana oluvannyuma kwe kusalawo okola edduuka eddala mu Kampala. Kikoze ekirala ekisinza okunyama nti kwe kukozesa obudde obusooka naddala nga nkyali muvubuka embula kalevu nga sinafuna bizibu bingi ne nkozesa amaanyi ennyo mu kukola ate nembeera nga nkola obuteebalira obuteesaasira ne kinnyamba ennyo. We twogerera Butebi alina wooteri ennene e Busega awola ensimbi alina amaduuka n'amaka amalungi ddala. Butebi agamba nti ekimusobozesezza okutuuka wano kwe kugatta obulimulimu obutonotono ssaako n'obugumiikiriza. Bwe namatandika okukola natandika okweyambisa mangu bbanka ne ssente z'abantu abannyambanga nga bampa ssente ne ngulira abantu emmwanyi naye obwesigwa bwe nakozesanga bwe bumu ku byannyambanga okubanga abantu bakwesiga abantu baba bakwesiga ate bakusobola okuteeka mu investment n'osobola okubanga okola ki ng'okola bulungi. Ku Bukedde TV nze Josephine Nakaunde mugataliko mu ttuntu.